Tuli kusabedwa reviews kwano kwangeta niba subscribing subscribinga ati na wampia kweniniza ku channel no na omukadde kwano kwange we pale kubera ngo supportinga omukama akungwire mbirungi byerere tusokede kama masharo ne interest bagama te byatulwanya bizemu echadadadada abakazi ba Alex byabalwanya bigenda kudira muddala. Na hii wano ani musobia, bonda wa asobe tuwada, kuwanga, botunu ya mama Alexi, ami botunu ya sori mama Sharomu, yeke njini njini ya yonu na ufumbo, we ni mikonoje, nalek, natandika ukubaliga, atinanaiko kuisamu msajia amaso, kati nebuza, agenda kuruanda Alexi nga mruani ya koche, mbade ngamba, yeke njini ya gamba amukoye, na taro, avi nga mutugunya, ukula banga, haya ukana na ye, isawa zinu wabaya kwenye na ye, ati kati agenda kulwanira ki ye yasajja Penina au yasajja Alex musikazi kigwaddira wode wa Trese bino yibagamba nti emikwano egifutwa emikwano ekitayagaliza emikwano egiryamu enkwe kati Trese yolokuba nti Alex teyamuddira yolokuba bateesa ne bagamba nti munaye tuddira Alex alowooza nti wanegata ne mama Sharomu ajja kusobola okulaba ongalwana olutalo basobola okulaba nga Penina asobola okukola ki okuva maka naye kati nga tutunuulira Penina ne Alex ndabira ddala nga bano bagenda kuba bakotakota mu gaalumonde olw'ensonga nti Penina kati akola ebintu eby'omukyala by'alina okukola ekyokubiri mama Sharomu yeke nyinyi wabanga yagoba omusajja we n'amuyisa bubi asuubira nti Alex asobola okuleka Penina kubanga ye akumye omubulamu we abantu bamutulowooze ebiseera ebimu abakyala kuba olina omusajja w'omaka mutwale nga kya bbeeyi kubanga tumanyi ki kigenda kudda ku maaso ebangi abaana abawala tukanudda amaaso ate nga beetaaga obufumbo kati gw'oba alowooza nti munange okuddayo amabega wa Penina na kisi kirungi yandifunye muwala mulala n'oyo yandifunye omuwala omulala era wandirwanye kubanga ebiseera ebimu bw'otuuka ku kisenge osobola okukola ekitolina ekisoboka okulaba nga ozza omuntu naye kati nga yetuba Alex eno takyaddira ddala naye nga byonna byonna katusuubire nti olutalo lwabwe bagenda kulugusa naye ndabira ddala nga Trese agenda kuviiramu ddala awo essaawa ya leero ekyuddako ewa mwami Kibirige ne famire ye eno famire yo omukwano n'okwagalana kwekuli naye kibulamu nti abaana bonna ne taata baabulwa abaagalwa abatuufu essaawa ya leero taata agamba nti ngenda kubaleetera omukyala omupya era nga oyo agenda kuba mulamu wange. Kino nno kyewuunyiza nnyo mwana muwala Louis ekituufu kiri nti ndoza ye Louis agamba kigenda kujja kitya omulamu okufumba okubeera nga ayagala taata we mu kituufu kiba kirabika bubi naye ate tusobola kulekagana muntu kukola ki kyayagala kubanga olidde taata waabwe muntu mukulu nga bayogedde nti omukwano kintu kizibu omukwano tegutegeerekeka omukwano guwe gujja tusobola kugusiba kati n'ekibirige wabanga ali mukwano temusobola kumunenya era temusobola kugamba nti lwaki ayagala mulamu ayinza n'okwagwa yasooka okwagala naye olw'okuba nti tendo yali so fast natta mangu enswa mimi agamba omwangu yatta enswa Liza agamba tata ku bufumbo wa mwana muwolenzi tejeri wana mwana mulenzi Jerry ongeri kya muisamo olw'ensonga nti yamujja ku famire n'agamba ndogamba nti ebiseera bino si kirungi omusajja kuwasa n'akujja ku famire yo ekituufu kiri nti disi byayogera bituufu naye ata ddaladdala nga bwagamba nti tumala kwekoona tinaye asoose kwekoona n'ajjukira ebiseera ebimu tumala kwekoona abaana bawala ne tulyoka tumanya nti abazadde baali batugamba byali bituufu essaawa ya leero agenza okumaliriza okujjukira ng'olredi ali lyamugema naye nga kiba kirungi n'otegeera ekituufu wadde nga omaze okugwa mu nsobi kubanga ziba zikutaasaako njagala twebuuze trolly byaweereddwa owa manager era n'addamu na recruitinga mwana mulenzi Jerry ku mulimu gwe essaawa ya leero njagala tubuuze ekibuuzo nana ayina right egoba trolly mu business eno bwabanga ddala business ya mwana mulenzi Jerry ya mwana mulenzi Kevin sorry ya mwana mulenzi Trevor wabanga ya pontinze mwana mulenzi Trolly nzenga madana chekisera anonye obudde wabumalira nga ye omuntu wadenga saluni eno ye naye wabanga tayajikola manyage ngera yakolebwa manyaga
Trevor chechisera nana anonye jagoinga wano kitugambira nti obugumikiriza buwanguza bingi nti troli afubye nyo okugumikiriza ebivumu bya mukamawe afubye nyo okugumikiriza embeera ya mukamawe paka watuse kulyengedde esawa zino ye Trevor ye manager era nga yagenda okuddukanya business ya mukamawe abadde mukamawe nana naye nana alimidde ku agamba eno business ye bino bigwirawa oroza Trevor anakomawo n'agobamu nana kubanga tugitukira yagambye troli mte alete police wekiba kisoboka kubanga eno business ye era ngaasazeewo nti bonna agenda kubagoba oroza bigwirawa nenga kwagala nnyo